obululu bw'ekikopo ky'amaka Afrika 2017 bwakwatiddwa mu kibuga Libreville eky'eggwanga lya Gabon era nga Uganda yateereddwa mu kibinja D omuli amawanga nga Misiri, Ghana ne Mali. Okwawukanako n'amawanga amalala gali mu mpaka zino, amawanga nga Misiri, Ghana ne Uganda gali mu kibinja ky'ekimu ekya E mu mpaka z'ekikopo ky'ensi yonna ez'okusunsulamu 2018 kinayindira mu ggwanga lya Russia. Uganda yakugulawo n'eggwanga lya Ghana ngenda kusoma ezi 17 mwezi gwa January era nga Ghana yennyini eno yakajija kakabonero omwayo mu mpaka z'ekikopo ky'ensi yonna ez'okusunsulamu. Era bwe gwali bwe guti mu mwaka gwa 1978 Uganda Cranes bwe yakola amaliri ga 0-0 ne Ethiopia mu kibuga Addis Ababa bwe baddingana mu kisaawe nakivubolo Cranes newangula 2-1 bwe batyo ne bayitawo mu bibinja. Obululu bw'ebibinja bwakwatibwa mu kibuga Addis Ababa ekya Ethiopia era bwagenda okuggwa nga Uganda Cranes esuuliddwa mu kibinja B omwali Congo Brazzaville, Tunisia ne Morocco. Waliwo okutya kunja kuva mbasambi saako n'abawagizi wabula omutendesi wa Cranes mbiseera ebyo Peter Oki yavaayo n'agumya abasambi be saako n'abawagizi nti babe bulindala kwani yenna gwe banaŋŋanga. Ne ku mulundi guno omutendesi wa ttiimu y'eggwanga de Cranes Michosere Joviki avuddeyo n'asaba gavumenti ebakwasiseeko mangu mbyensimbi basobole okweteekerateekera mangu empaka zino. Cranes ya 7-8 yatandika na buwanguzi bwe yakuba Congo Brazzaville goolo 3-1 ezaatibwa abasambi Filipo Mondi mudakiika esooka y'omuzannyo, Eddie Ssemwanga mudakiika ya 3-2 ate Godfrey Kisitu n'amaliriza mudakiika 8-1. Mpiro gwaddako Cranes tegwagigendera bulungi anti kye yakola Congo Brazzaville kye baagikola Tunisia bwe yagigwako kiyifuyifu n'ekikuba goolo 3-1 ng'eya Uganda Cranes emu bw'eti yateebwa Samusenzi. Wabula Cranes kino tekyagimalamu maanyi obusungu yabumalira ku Morocco gye yasembyayo mu kibinja eyali emaze okumega Tunisia goole mu kubwerere nayo n'egikuba goolo 3 ku bwerere ezaatibwa abasambi Filipo Mondi, Godfrey Kisitu ne Moses Nsereko. Cranes yayitawo ng'ekulembedde ekibinja n'obubonero buna olw'ensonga nti etteeka mu biseera ebyo obuwanguzi baali babugabirako obubonero bubiri ate amalira akabonero kamu era bwetyo Cranes n'eyitawo ng'eteebye goolo 7 ate ng'eteebeddwamu goolo 4 zokka. Cranes ng'etuuse ku luzannya oludde olw'akamalirizo era yafuna okutya kwani gwe bagenda okwaŋŋanga nga ku mulundi guno ekibuzo kyali ku mawanga okwali Ghana yali tennaku bwa mpiira gwonna ng'era be bategesi Ivory Coast, Nigeria, Zambia saako ne Tunisia gyali enozezzaako ku bukambwe bwayo mu kibinja. Akalukaji sura ku Nigeria yali ebyafaayo ebyamaanyi okukira ku Cranes mu biseera ebyo wabula kino tekyatiisa abasambi ba Cranes wamu n'omutendesi Peter Oki kuba obukodyo bwe yawa abasambi be baabukozesa bulungi ne bakuba Nigeria goolo 2-1 mu kibuga Kumasi bwetyo Uganda Cranes neyitawo okusamba final. Amawulire amabi agatuka ku Cranes gali ga ttiimu ya Ghana abategesi nabo abaali bamaze okukuba Tunisia era goolo emu ku bwerere bwe batyo nabo ne bayitawo okusamba final ne Uganda Cranes. Wabula kigambibwa nti Cranes yatindika eggendo ddene okuva e Kumasi gye yali esambidde Nigeria ogenda mu Akura awali wateekeddwa empaka ez'akamalirizo ate nga yo Ghana gye bali basamba ku final yo omupiira gwayo ogwa Tunisia yagusambira mu Akura mwennyini. Final yasambibwa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'okusatu omwaka gwa 1978 era nga eddakiika ekyenda ez'omuzannyo zaagenda okuggwa nga Ghana the Black Stars yali ebala goolo 2 ku bwerere ate oyo Cranes yali teyinaayo goolo yonna ezaali ziteebeddwa omusambi okukwafiriye mu ddakiika ya 3-8-4 bwetyo Ghana the Black Stars n'esitukira mu kikopo kino. Wabula Cranes teyaviira yaawo omusambi wa Filipo Mondi yaweebwa ekirabo kya goolo y'obwangu mu mpaka saako n'ekyobutebi asinze Cranes teyakoma okwo era abasambi baayo kwali Filipo Mondi ne Moses Nsereko baalondebwa ku ttiimu esinze mu mpaka n'abatunulizi bagamba nti Uganda Cranes yasinga olugobo olutebi olwogi mu mpaka zino. Wabula ekyebuuzibwa kiri nti Uganda Cranes esobola okuddamu n'etuuka ku kkula nga bwe gwali mu mwaka gwa 1978 ng'eyita mu kibinja kino ekyagiweereddwa. Nze naawe Brani Katende mnabia mizanyo, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.